The elected president of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, ali mu bitundu eby'e Kenya era ng'asinkanyeko munywanyi we Owino Abu, enono nga MP mu bitundu eby'e Kenya, naye ayagala kwesimbawo ku bwa pulezidenti w'eggwanga erudda eyo. Yes, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellence the Ghetto Gladiator, the Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, hehe, ali Kenya. Baganda bange, mikwano gyange, kyetuyinza okubagamba n'okubategeeza nti pulezidenti w'abantu, pulezidenti wa Bannayuganda, pulezidenti w'abantu, pulezidenti w'eggwanga ali mu ggwanga erya Kenya, ate nga munange tuyina emikolo naye temukyerabira. Tuyina emikolo gyaffe nagyo gyengedde. The elected president of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, ali Kenya. Baganda bange, mikwano gyange, era ng'ono omulabaawo abadde asinkana omubaka Owino Abu era nga amwaniriza mu ssanyu ery'enjawulo, anti pulezidenti mumumanyi waabagaba masanyu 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 masanyu, ate nga gokya tusigale bwe tuti pule tobeera naye nga Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellence the elected president of Uganda, ali mu bitundu eby'e Kenya era nga abuuzaako ku baganda baffe, ku mikwano gyaffe. Yawulidde gwenanga nga gugamba mbu gwagala mukwata, n'agamba nedda, kamala okuyita e Kenya. Ate no munange nekyala pulezidenti kyakoze, agenze nakyalirako omulwanyi munaffe Yekolera Itongwa, omumanyi Neyekolera Itongwa. Pulezidenti amubuuzizaako. Waaw, libadde essanyu gyereere. Thank you, President Kyagulanyi Ssentamu. Thank you, Jene Yekolera Itongwa. Mwebale kusinkana pulezidenti. Gigenda gitya eyo, munywanyi, Katusuubire nti gigenda bulungi. Yeekolera omulabe ne pulezidenti, hehe, yeekolera nazze ne mutabani we. Bambi, Mukama mulungi ekiseera kyonna, ekiseera kyonna Omukama mulungi era zembeera ze weewaawo. Naye nga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellence, bwatyo bwalabise Kenya olwaleero. Very smart, fantastic. Ehe. Ah, President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, Bobi Wine, Bobi Wine, Bobi Wine, the elected president of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, Bobi Wine, Bobi Wine. Live in Kenya, very fresh, smart and clean. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, Avon Point. Tolina ky'omugamba. Tolina ky'ogamba pulezidenti w'abantu, His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, oba tolina ky'omugamba? Gabawe mu butuufu obagaye, naye nze omusajja oyo simwagala, naye yakoze ki ekikubi ngera Julia wagambye nti no ye yakkiriza, naye nze nabaddeyo, nze natuuka era nda natuukayo ku makya saa 2 ku Lwokubiri nga show ya Saturday. Kati ngenda okutuukayo, mbadde maze emyaka nenfuna hoteeri yange neneetegeka. Nagenza okutuukayo nga tewali Abamerika abalala bemmanyi abazze. Nalabye abantu abavudde mu Amerika batasukka 50 abavudde mu Amerika nga bazze. Show ogenda okuwera essaawa 6 ogw'emisana ng'abantu bazze dda, naye abantu babadde bakulu. Abantu abasinga abazze mu show ya Bobi Wine temwabaddemu baana bato, era ba promoters b'e London abasinga bagambye, eh, bulijjo tulina akantu ketukola mistake, bulijjo tukola show zaffe nga tusika baana bato, naye abantu abakulu wano bangi nnyo nnyo nnyo. Majority of the people ababaddeyo babadde basukka emyaka 30 n'okweyongera waggulu. Majority of the people nga bakazi bakulu, bakadde. Waliwo n'omwami omukulu muzungu amaze mu America, I mean, amaze mu Africa emyaka egitakka wansi wa 60. He's been in Africa more than most Africans. Atambudde abya presidents. Namumiitinze kuba mukwano gwange, namumanyira Burundi. Alina emyaka 87, bamuyita Nigel Watt, era bamanyi mutabani wange bamuyita Nigel. Naŋŋamba nina okugenda kuki ku show n'ebifaananyi birina muzeeyi. Nagamba nina okugenda ku show ya Bobi Wine. Mukadde n'akwata omuggo gwe ne tugenda ku Bobi Wine, era yavuddeyo nga show ya Bobi Wine ekoze kyewedde. Abantu bazze from all corners. Eno audience yabaddewo ya Bobi Wine si be bantu ba bulijjo, abantu be bafuna mu show za bulijjo. This was music and politics at the same time, naye ng'abantu abasinze okubaleeta, nze to be honest with you, ndowooza if it was, singa temwabadde mu politics sandizze. Kubanga it's expensive, naye nazze kulaga support eyo ya Bobi Wine, kuba Bobi Wine wetutamuwa support eyo, bano abatamuwagira bajja kuba bafunye we batandikira, omusajja talina buwagazi, biki biki biki. Kati ffenna twagenze just kulabisa, era kyatuukiridde, ekifo kyajjudde. The only thing I can compare mu diaspora ekyenkanako ne show ya Bobi Wine ye UNAA. UNAA ebeeramu abantu bangi, naye ate jjukira nti UNAA bagitegekera omwaka mulamba. Wano bwaggwa omwaka ne guyitawo ne bategeka, ate bagitegekedde emyaka egitaka wansi bwa 25. So kati UNAA ye level eyo gyo gyebeerako, ebeerako abantu bangi ati, naye abantu abasinga okujja mu UNAA tebajja nti lwa UNAA, bajja kuba party nti ne batambula kuva mu state ez'enjawulo ne bamala omwaka omulama ne babuukinga eno show. It was a success, it was a success. Era Bobi Wine yalinye ku stage n'akuba live. Naye nze Bobi Wine mumanyi as a person, era ffenna abasinga muyinza okuba nga mumumanyi as a person. Bobi Wine, man, is not the normal Bobi Wine gwe nali mmanyi. Nange natidde akuta binazojja okukwatako mu ngalo. Gego bulijjo simanyi kye bayita amasanyalaze. Nintya, nalabye abantu abakulu nga bakekema, Bobi Wine ng'amuyita n'akekema bukeme. Ate kati otandise politics naawe. Katonda mu ggulu, mezaya Bobi Wine simanyi oba omumiitinzeko oba tomumiitinzeko in the recent days. Bajja, Bobi Wine ajja kuyita akugambe, twalaba Penge, bayise Penge, Penge nansanyuka, naye ng'okimanyi naye amusabula ebiseera ebisinga. Nkugambye Penge, Penge, Penge nakati tanadda ngulu. Bobi Wine ffenna, omuntu yenna bw'oba tomiitinga ku Bobi Wine, oba omwagala oba tumwogera, olaba Calvin, abo bonna tebaagala Bobi Wine, naye ne bamala bamiitinga mu kifo kimu, Bobi Wine amwita, "Calvin, jangu eno muganda wange," kuba Bobi Wine abikola ne bw'oba tomuwagira. Ojja kulaba nga character ye ekyuka, ojja kutandika okulaba okukola obuntuntu obuli awo. Kiringa Museveni, ffenna tukola ki? Tugamba Museveni bityo, naye nze nkimanyi if I meet Museveni nyinza okufunamu okutya. Obukulembeze, omuntu omukulembeze abeera mukulembeze, omukulembeze abeera oba omwagala oba tomwagala, somehow oyinza omusisinkana n'ofunamu amasanyalaze. Naye Bobi Wine Era omanyi Benazo kyenalabye, omanyi kyenalabye? Bobi Wine agenda US. Kkiriza oba gaana, ngenda US. Yes. Jangu werabireko, waliwo ebintu. Nokuluno ŋŋenda, kubanga ekyaŋŋanya okugenda mu Bungereza, nabadde manyi mujja tukolako effujuuku abatali bennyaleero. Ate abantu N'okusinziira ku kyenalabye nawanisi, abantu b'e era ntekugenda mu US ku show ya Bobi Wine ku UNAA. Nja kuweereza video, abantu nga tuli ku stage, twabadde wano wennyini ng'abantu bakisinga engato ya Bobi Wine. Kaakati ekibuuzo kyange kyembuuza, lwaki abayimbi abalala tebasobodde kukola kintu ekyo? Bino birimu politics. Ekiruwa? Bino birimu No, Bobi Obagaye, naye nze omusajja oyo simwagala, naye kulumira yakoze ki ekikumi nga Julia wagambye nti no ye yakkiriza. Naye nze nabaddeyo, nze natuuka era ndani, natuukayo ku makya saa 2 ku Lwokubiri nga show ya Saturday. Kati ngenda okutuukayo, mbadde maze emyaka nenfuna hoteeri yange neneetegeka. Nagenza okutuukayo nga tewali Abamerika abalala bemmanyi abazze. Nalabye abantu abavudde mu Amerika batasukka 50 abavudde mu Amerika nga bazze show. Ogenda okuwera essaawa 6 ogw'emisana ng'abantu bazze dda, naye abantu babadde bakulu. Abantu abasinga abazze mu show ya Bobi Wine temwabaddemu baana bato, era ba promoters b'e London abasinga bagambye, eh, bulijjo tulina akantu ketukola mistake, bulijjo tukola show zaffe nga tusika baana bato, naye abantu abakulu wano bangi nnyo nnyo nnyo. Majority of the people ababaddeyo babadde basukka emyaka 30 n'okweyongera waggulu, majority of the people nga bakazi bakulu, bakadde. Waliwo n'omwami omukulu muzungu amaze mu America, I mean, amaze mu Africa emyaka egitakka wansi wa 60. He's been in Africa more than most Africans, atambudde alabira presidents. Namumiitinze kuba mukwano gwange, namumanyira Burundi. Alina emyaka 87, bamuyita Nigel Watt, era bamanyi mutabani wange bamuyita Nigel. Naŋŋamba nina okugenda kuki ku show n'ebifaananyi birina muzeeyi. Nagamba nina okugenda ku show ya Bobi Wine. Mukadde n'akwata omuggo gwe ne tugenda ku Bobi Wine, era yavuddeyo nga show ya Bobi Wine ekoze kyewedde. Abantu bazze from all corners. Eno audience yabaddewo ya Bobi Wine si be bantu ba bulijjo, abantu be bafuna mu show za bulijjo. This was music and politics at the same time. Naye ng'abantu abasinze okubaleeta, nze to be honest with you, ndowooza if it was singa temwabadde mu politics sandizze, kubanga it's expensive. Naye nazze kulaga support eyo ya Bobi Wine, kuba Bobi Wine wetutamuwa support eyo, bano abatamuwagira bajja kuba bafunye bwe batandikira omusajja talina buwagazi, biki biki biki. Kati ffenna twagenze just kulabisa, era kyatuukiridde, ekifo kyajjudde. The only thing I can compare mu diaspora ekyenkanako ne show ya Bobi Wine ye UNAA. UNAA ebeeramu abantu bangi, naye ate jjukira nti UNAA bagitegekera omwaka mulamba. Wano bwaggwa omwaka ne guyitawo ne bategeka, ate bagitegekedde emyaka egitaka wansi bwa 25. So kati UNAA ye level eyo gyo gyebeerako, ebeerako abantu bangi ati, naye abantu abasinga okujja mu UNAA tebajja nti lwa UNAA, bajja kuba party nti ne batambula kuva mu state ez'enjawulo ne bamala omwaka omulama ne babuukinga eno show. It was a success, it was a success. Era Bobi Wine yalinye ku stage n'akuba live. Naye nze Bobi Wine mumanyi as a person, era ffenna abasinga muyinza okuba nga mumumanyi as a person. Bobi Wine, man, he's not the normal Bobi Wine gwe nali mmanyi. Nange natidde akuta binazojja okukwatako mu ngalo. Gego bulijjo simanyi kye bayita amasannyalaze. Nintya, nalabye abantu abakulu nga bakekema, Bobi Wine ng'amuyita n'akekema bukeme. Ate kati otandise politics naawe. Katonda mu ggulu, mezaya Bobi Wine simanyi oba omumiitinzeko oba tomumiitinzeko in the recent days. Bajja Bobi Wine ajja kuyita akugambe, twalaba Penge, bayise Penge, Penge nansanyuka, naye ng'okimanyi naye amusabula ebiseera ebisinga. Nkugambye Penge, Penge, Penge nakati tanadda ngulu. Bobi Wine ffenna omuntu yenna bw'oba tomiitinga ku Bobi Wine oba omwagala oba tumwogera. Olaba Calvin, abo bonna tebaagala Bobi Wine, naye ne bamala bamiitinga mu kifo kimu. Bobi Wine amwita, "Calvin, jangu eno muganda wange," kuba Bobi Wine abikola ne bw'oba tomwagira. Ojja kulaba nga character ye ekyuka, ojja kutandika okulaba okukola obuntuntu obuli awo. Kiringa Museveni, ffenna tukola ki, tugamba Museveni bityo, naye nze nkimanyi if I meet Museveni nyinza okufunamu okutya. Obukulembeze, omuntu omukulembeze abeera mukulembeze, omukulembeze abeera oba omwagala oba tomwagala, somehow oyinza omusisinkana n'ofunamu amasanyalaze. Naye Bobi Wine Era omanyi Benazo kyenalabye, omanyi kyenalabye? Bobi Wine agenda US. Kkiriza oba gaana, ngenda US. Yes. Jangu werabireko, waliwo ebintu. Nokuluno ŋŋenda, kubanga ekyaŋŋanya okugenda mu Bungereza, nabadde manyi mujja tukolako effujjo abatali b'ennyalo. Ate abantu N'okusinziira ku kyenalabye nawanisi, abantu b'e era ntekugenda mu US ku show ya Bobi Wine ku UNAA. Nja kuweereza vidiyo, abantu nga tuli ku stage, twabadde wano wennyini ng'abantu bakisinga engato ya Bobi Wine. Kaakati ekibuuzo kyange kyembuuza, lwaki abayimbi abalala tebasobodde kukola kintu ekyo? Bino birimu politics. Ekiruwa? Bino birimu No, Bobi Ebigambo byebyo His Excellency Elected President of Kenya, of Uganda, ali Kenya akyaliddeko abakulembeze ab'enjawulo okuli ne MP Win Abu awamu ne muganda waffe Yeekolera Itongwa. Ndowooza essanyu mulirabako. Now smile, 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 His Excellence.